ombwa gwe neutralizer equalizer sanitizer na kuongeddeko ne dala jig sima sabasija kabaka wachili ontumye ku lulumu tulisanyuka piteko mu rubiri ngatuze ndeta makula enanze ka tondeka gena nabambwa ya mama nyabo akale tukujikisa tina munange ate a Vienna banda fabategese omoleso ogwe byobulunzi gituka yo emechi eri ko kati olizo kubaka tidaka aliogeresa ngali avako da nabantu bali ne bintu ebipya chokala tegese bintu bino bya bolere akulo kutano ne kulomkagalo no genda wano mu kibangi kye ya makoyero mouth purpose all erugogo bajja kubanga bakwaniriza ajatiza uja wali mengo hiru nkubuzako ndabira ba makanika ba pikipiki awo nawo ku mengo ritwa tubabuzako mama lira kisa ulindi kutamada ndabira omukuru mugalwa Christopher tubagala nyo vice chairman LC1 afande Alfred Milondo mu IGP's office enagulu nkubuzako ne omkuwa commissioner general prisons Dr. Johnson o Arabia basajja tukubuzako ne timu yo ne retired lieutenant general Proskovia Naraiso oliotia mkwano gwange ne Paulo Basima emtungo nkubuzako amne mukuru William Katumba awakule nume ne Dr. Robert Sebunya oliotia. Okay bambi Dr. Robert oliotia banange ha msajja watu kale kama ya bisobola nenga waliwo Irene Gochalia oliotia mkwano gwange oliotia bangambe kuoli eranga treasurer mu Chengera Town Council aliotia Gochalia Gochala ali okay tuchola bide kasasiro kasasiro linya ya mvuka na musangalo wero nagamba ye apamba nyenensi ataenda chata koze ebyagawe na bena yabinwa na mate na bivako na yemu kama yasasira musasizi achi ambera kuitawo nenga tukujukiza ntino Christopher Evans oba Chris Evans temukiriza kaba weekendo temukiriza kaba mgene muagire ku Saturday agenda kubera ku Freedom City Saturday Friday ku Saturday okay amtwale gumo kuyingira okay tujja kubayo dola ebikwe kweto bigena mu maso waliwo abavubuka 10 abakwatiddwa mukatalike wa kiseka nemirirana abagambi okuba ba makanika mbunga atesi ba makanika ne babba kigambe ekikwe kweto kino kigenze Constitutional Square Market Street awona mu bitundu ebirinanyewo ne bakwata 10 ne batwali wa ku CPS umuwala umuwala w'olugava afudde Rose na makula atebelezibwa kuba nti afudde Rose na makula ya ndibanga afudde singoba omanyi bagamba tata we mbuwechiti wa katikire ya umula wechiti wa mlanya mulisi aina maulie gano nga gwe ogatu sinzo gamanya uweleza kuzuri wa musambu musambu bili a 15 15 chenda mmonana ebuze njajiva wa nechitawe nyo ya Rose na makula Rose na makula afude na ye dola waliwo muyizi wa B7 Ruth ni mushabe miaka 14 yoyo omwana oyo yabula nga lumo kitoba we mutungo ruzira nyina bagula omusango ku polisi ya mutungo omwana abuze mbu bamunenya ku kusomera ino busango sango nabula nga okitoba lumo ne kati talabikako sono lwecho mwana ono Ruth ni mushaba miaka 14 bobo mulina wachili mutwale ku police oba wachili tutegeze wano kubukedde kubanga mama we yazi wano nga maziga gamu itamu ebibuzo bigenda kutandika bya P7 agamba omwana talabika ko tamuuliza tetumanya obo mwana yafuna buzibu oba waliwo omuntu amulina agamba bajeje we bali mbalala niyo mwana tasobola kutuka mbalala atasobola sono lwecho ndowoza muyambe abamanyo mwana oyo Ruth jali namba ya feko wereza gwe alino baka bole mchala gwe mbade kugamba atabereza kubanti afude waba oina chisinga kao wereza kuzira musambu musambu bili ana munana 15 chenda mu musambu ina batuba tubifuna bulungi nyo nenga GS tubanika kao no kumacha akaliwo katusobedde muganda wange omusajja bali ya best friends okumali banga dene nenga omu mukuru kumune kachone yalese okumuyamba ye mutoto tomuko agama ntino oli mukwano gwe yamwagalira mchala we bila mwagalira mchala we ono nanyiga nyo na kola revenge revenge ya kola ujimanyi yaagala mu mwana woli chinejia mwana woli alirubuto jukira tanda ba mugamba chintu nechi ntwanjaga ilo mukazi kubanga message azifu nanga abasanga asanga obutambi bombi tabanyiganga no mukazi tamunyeganga kachi omwana gubafunisizo oluto ayagala bachale ah banange byatu itirideko nganda wange bintu bikusobera tubera hano nabawereze bintu nobiranga bikuumya no mutwe kati we bakabuno bwenjaga okusoma kwa tonto no abantu balabe engeje bayamba abantu bano
unagambi good morning abe chencha ono ye ayagala muyamba ine kibuzo mwana yamade ho mwaka ekibuzo ne chimulema abadagambe tumwe answer akabi muzafaru isabiri agambye kwalinyo nayo nagambye mukama tukudizetendo ne chitiba olokukesa obudde nga tulibalamu otwe omukisa olunakuluno olwale na buliche tukwata ko kirabe omukisa atuyambe okubusa amaso ebiyinza okutumalamu esubi otulungamya mu magenda gafe agora lero byonna tubisamu linnya lya Yesu katusaba badendoza atusabira kakati kansome ku message eno ate nono iyo enevudde ku police agambye officers at Jinjari police station are investigating the murder of Mugera uyo no golese ya Mugera Geoffrey miaka 22 security guard security guard yabadde attached ku Luzira SS esomerero mbabana bala bikabamuse eyo private guard kati Jinja Road ebuliriza ku case eyo yeyo mdoza jadari fali ngako gena mazo onakamedora ono Mugumba Abdala okuva eiganga mukazi we alabika te yamukuba na yenga atusengedde tusengedde mukwano sibitegedde chagami ono atesaza kami mwaso za mchaye chencha nze cha magero remi wano htintale nze ngamba batule ku meza bakanye kubanga bonna bakulu ensobi buli omu abeko omusingo gwasa sulamu ne oli asigale ngalabira olubuto lw'omwana ensonga zigwere awo ngateri okay. Abanja munne ate oluvanyuma banenye eri mukama byonna bijja kuterera muri mutya bamama ngechakunobya zali za kameze ntono kakati ate je waddukira talekera woddala wadde wava watata msi ngakweza kameza ntono kachona gamba yiya kati wa musokeje wagenda ganti yiya Namuli mucha banafya basome nyo amauli ene inga byo nabe nabigali mwato ubuza bali abatagasomye atawo ne bikusobera atawo galekere dala kampu mire kubananyini guest house nga werekera wo rumwemu e madamu amugamba ntino supervising banabano rusi bakubba atusubire dala kitufu mungu akukeko songa je wawe waka yeyera chokola mungu akukeko baleme kukwata wake bali kusanga muno omuntu gwe ga supervising akatukwanda kubanafya namwe namwe nadala abachara nga competition esudde kiyosikio akavira kebei mujja okakola kosiba esomero mujja ujatwala abana ukoswa mulirwano awo tv flat jiagula nawo joina kati wanwa bizineso jiridde bajjo saba soda tewali mubere bulungi amasaka kutunulide buti yembuti kizi wakati mulugudo mina mwenda mwezi gujja mutwalo gumo kuyingira abayimbi bonaje bali yeah see you then mwera ba Gardeners Preschool for the Aliyahs, located in Muyenga Bukasa, Chidwa Zone.